Burungi Juliet w'emyaka 20 ng'abadde mutuuze w'ekibande nansana yasangiddwa ng'attiddwa abantu abatannategeerekeka. Ono alabiddwa abaana ababadde bagenze ewuwe okumusaba okuzannyira ku maka ge. Abuuzizza bannange Juliet aliwa ne bangamba Juliet katumuyite katukwe kujja okutusanga bwe tutyo ne bampita ne tusanga ng'aliwa atyo. Naye nga tetulina kye twawuliddeko nti oba kino oba kino oba tumanyi yeebase kuba atera nnyo okulwawo nga yeebase. Wiki eno abaddewo yekka omulenzi mwannyina atwa akamuyita wuyo yakajja n'omwamaze omukozesa balaze omulaepinga ne bamutubumbula n'afa kuyinzika okuba nga guva mu kitundu kya bulago kye baasibye kuba kati tetumanyi bulago buli bumiridde butya kuba busibe situmanyi oba baabusaze oba baabufumise toyinza kumanya kuba baazingiridde ne banyweza ne basiba de tubeera naye wano bulungi nga talina buzibu era tumulabangako na gurupu yonna wadde na muntu yenna. Twogeddeko ne mwannyina w'omugenzi Ttuntu Kiseka era bw'ati bw'atutegeezezza. Nangi nga nkwata kuchimu nga nkugira kunamba ya juli nga teri yuko. Yuko, wadda tatuchifuna nga kuchino, kuchitundu chafu. Na hiyo ate chera nikiriza. Amazemu loza utisigasa nga mwye kama. Kuwa mwano! Kange? Kwa omu! Manja kange, kwezo nikoba kwezo wachitundu. Habana wande ima, wade wazo mwuzi kusa, hali chita wacha msaayi. Na ye, tinechikanga kwa. Oluvannyuma poliisi okuva ennansana etuuse n'etwala omulambo mu ggwanika emulago nga n'okunoonyereza kukyagenda maaso. Robert Musanje yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.